Njaga tunyumyemu ebya bachala. Waliofunya kumsajja akobe bakuli. Entufu nga si bino byakwebuzabuza tenga temuli ko bia. Nga muli bwe mwali kwalali. Ebakuli ojimanyi gwe. Do you know some of you don't enjoy rasonga temulina misino temulina nfuli. Ebakuli omusajja olulimi aluyisa ku nfuli naisa ku musino nasoka nakubya amasannyalaze mukyala. Abamanyi ebakuli kyeti, abamanyi ebakuli yenjogerako mugimanyi. Mugimanyi. Omusajja wali ofunye ku musajja akombe ya serious. Wa muli mu bino ebyokwebusa muli ku husband. Kubuki? Ku boy muli buno obusajja sajja bu boyfriend. Mukyala omusajja akuba ebakuli nakomba nakutukuza. N'obulobo omugulira kaki oba n'obulo omuwa kaki. Do you know what ebakuli means? You guys. After beating you that bakuli nakuba akachabali. Akachabali, I'm talking about omusajja nakwata embolo nagiyisa ku musino. Ku kijanjaalo. Buli oba kuba akachabali weba omusajja nayisaako embolo ku mwe. Nga nno opisuula. Mukimanyi bulungi tine ebakuli emazisa. Omwana akuyisaamu olulimi mada. Hey! N'ozoola bitya. N'omenka bitya n'ozirika n'odda. Mu basajja gye bali abakuba ebakuli. Omwana n'akutukuza. Nakutukuza. Ekibasibye mu relationship waliyo abasajja abasajja ate abo ababonyabonya baba ne good sex. Amanyi ekyokukola. Nokuba nebisajja baffe nebisajja ebigaggagagga bino eno bi pulani bi. Akubamu kamu n'agwa. Naye baali bakubye ebakuli n'akachabali kali akatuufu. N'ogamba daddy wabula leero. Mukwano. Leero obikoze. Ng'omaze mirundi kanaana. Bw'omanyi tebakikolangako try someone asobola okikola obulungi. Ojja kutegera kyetwogerako. Okitegedde? Ojja kutegera kyetwogerako. So you have to experience ebakuli, but oja experiencing otyo ebakuli ewoma olina omusino ng'omusajja ayisaako olulimi n'ozirika. Ebyo bintu biyimya bireeta feelings n'okankana gali n'ojugumira. Nakomba enfuli ezo nazikwata nazeetolooza. Okitegeera? Naye oba tobirina mada, nothing you're going to enjoy. Meaning omusino ogwetaaga n'enfuli ozeetaaga.